الله أكبر. الله وحده لا شريك له. Abasilamu beye mubunji okusala Idi ya Duha ku muzikiti gwa Mukono Atik nga kuno kwetabiddwa ko minisita w'emirimu n'entambula John Katumba Wamala. Katumba Wamala asaba Abaisilamu okuwala okwenyigira mu bikolwa eby'ekitujju nga naddala mu biseera bino bifuuse baana baliwo mu ggwanga. Nasaba abakulembeze nammwe mwenna musabire nnyo eggwanga lyaffe, musabire nnyo ki eggwanga lyaffe. Buli lw'ogenda okukola swala tuwela bila kuteka muchi saba kwa gwanga ya fi wali nulie gwanga liokani ya tulina yu gwanga dalanga fi wana Uganda. Ye district kadio Mukono omupia Sheikh Abbas Ssenkuba agambye nti mukaseera kano bali mukulwana okulaba nga bagatta abasiramu be Mukono ababadde beyawuddemu olw'obukulembeze. Oluvannyuma abasiramu basaze ente 3 nga zino ziweereddwayo abasuubuzi wa motoka mu kitundu kino. Ate abasiramu mu disitulikiti y'e Masaka bakubiriziddwa okubeera n'omutima omugabi n'okwagala Katonda waabwe nga bakopa ekikola kya jjajjaabwe Ibrahim. Bino bibadde mubaka ba Imam w'omuzikiti gwa Uganda Muslim Supreme Council ogw'omu Soweto nga Sheikh Yasin Nsereko yakulembeddemu okusaza Idi. No was a jam with me. Never, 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 Sheikh Nsereko asaba abasiraamu okuba n'omutima ogwagala Allah waabwe nga bakopa ekikolo kya jjajja w'obusiraamu Ibrahim. Ezo zijja kugwako oluvannyuma lwa kumeka satu olwokuna takbira zigenda zitambula oluvannyuma lwa swala ate nga buliwonawo omuyagali tikubona takbira zo watakbira webasa Allah tabaraka wataala olw'obunene bwolunaku olwolwayine nalwaha ate n'okuba nga kikutuusiza. Ye district kadi we Masaka ow'ekiwayi kya Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Badri Kiruta Wasajja asinzidde wano n'ayanjulira abayisiraamu abali wansi wa Uganda Muslim Supreme Council omuzikiti guno omuggya gwe bagenda okweyambisa ng'ekitebe kyabwe. Abantu bangi Allah baweebwa obugagga ne bagezesebwa Allah ne balemererwa, naye Ibrahim alayhi salaamu jajja wabakkiriza Allah yamutumira Jibrilu ng'amwetaagako eŋŋamiya ze zonna n'amugamba abantu ozaagala kulwa Allah zonna zitwale. Fataajaba almalaika, bamalaika ne beewuunya, ani agaba eŋŋamiya 10 ng'oli omusanga n'embuzi 10 mu faamu nga tasobola kuwamu kasembayo ku bantu kato. Noeli ni kulabako Delta TV Amasukkulumu.